Jite. Paasita Bugembe yakoze charity era yeyongera kuba anti alaga anins, you know, ekifaananyi celebrity choyino kola. When you become a celebrity oyina obuvunaanyizibwa bungi nnyo. You can use your image to change so many people's lives. Ngai bagamba nti with great power comes great responsibility. So katsoke twalaga embeera bwe yatambudde nga pastor atambuza charity eno. Then obudde bunaatusobozesa tukole kuwa future story yaffe kuba nnungi. Twetaaga okumanya baserebu abakyasiiwuuka empisa. Nange bana maulire bana Uganda mbebaza nnyo ekisokera dala leero nzijudde kwebaza nebaza mukama Katonda ankumye okutuusa leero dala COVID nga tumuvamu mwetwafiirwa abantu abalungi baganda baffe fenna abawo na COVID abayita mu season niyo nga tulibalamu si maanyi gaffe si magezi gaffe kale no nafuna ekirowoozo nti buli birthday njagi celebrating anga ne baganda bange aba nga talina nga mulekwa nga namwandu nga mwana wa street amanya Samba Henry nga ndi branch manager wa Red Cross etabiri wa Kiso ngira Paasita Bugembe ono ye goodwill omukuba goodwill ambassadors aba ekitongole kya Red Cross ekye wa Kiso era twamusembezo letu tumuli aina mu community atuyambeko okulaba nga ayamba Red Cross etasa obulamu bw'abantu seera we yatuyise nga ambasada waffe twade tulina okugirawo mbwangu ddala. I'm grateful kubanga siri mu ntaana Katonda mpadde emikwano gyonna nyina abakwano banga abasiraamu abakatuliki abaprotestante abangirikani amadiini gonna n'abasamize nga naye takuyinaako tabu nga mama Fina nina bakwano bange okuganja ndowooza favor okuva kuwa boda paka kuku okuva mukomera paka mu lubiri okuganja okwo ndowooza leero kyensinza okwebaliza okwa